Poliisi ekakasizza omuliro ogutannategeerekeka kwegwavudde ogwakute akatale ke Kalerwe akamanyiddwa nga Kizito Market mu kiro ekikeesezza olunaku olwaleero okuliraanira banka ya Finance Trust ebintu bya bukadde ne bisanyewo wabula nga mpaawo muntu yakoseddwa. Mpaawo n'amabaati. Ebintu eby'enjawulo ebitannabanyibwa bbeeyi yaabyo byonoonese. Era nga sente nnyingi abasuubuzi abakolera mu katale ako zebafiiriddwa. Bo abasuubuzi ababadde bakolera mu kifo kino nga n'abamu basigadde mu kwemagazza olw'obutamanya kiddako bakowodde bazira kisa okubadduukirira. Eno embeera gye tulimu omuntu yenna aba asobodde otukwatibwa ekisa aba asobola otuyamba omuntu yenna atukwatibwa ekisa. Asobola otuyamba okuzzaawo okwo ku maali zaffe kuba go tetwasigazza nga omanyi tuyingidde sizoni ya December twali tustokinze ebintu byaffe ebikola ki ebya sizoni nga tubistokinze kuba tubistokinga bukyali bulijjo tustokinze ebintu byonna byaweddewo tetwasigazza. Mentioninga nti oba ono oba oli naye alina omutima omusaasizi gwonna ayitako mu katale ka Kizito Market atudduukirire. Situlina ajjukulira muzeeyo oba abakulembeze baffe abatutwala basobola tutuusiza obubaka kwani omukulembeze naye embeera agiraba paka tufe byatuweddeko menti n'obwakabaka bwa Buganda okujja otukwatako mu mbeera yonna yonna kubanga ekisooka kya byonna abantu baffe bali sitaaka beetaaga okubudaabuda beetaaga okuddaabiriza beetaaga okuyambako mu mbeera zonna buli ekisoboka kyonna tukyaniriza. DPC w'ewandege ya Hassan Hiwumuhire asabye abasuubuzi ababadde bakolera mu kifo kino okukyamuka kisobozese poliisi okukola emirimu gyayo. Tugenda kukola ki kukutuukako so kaakati mutuwe obudde nga poliisi abakugu banoonyereze tetwagala mutuwe buzito bw'amaanyi tetwagala tudde mu dduka dduka naawe tumusobola nate tetwagala kutuuka ku mbeera eyo. Abamu kubafiriddwa emmaali yaabwe mu njega eno balulojjanga lutabaalo. Essimu baagitukubidde ssaawa 8 ogw'ekiro kati mugikuba ssaawa 8 ogw'ekiro ne tujja tetwategedde oba omuliro gwavudde ku ki abamu bagamba masannyalaze tetumanyi oba kye kituufu. Ddewo ekiro ky'eggulo tuli mu mbeera ya kiyongebero abasuubuzi twafiiriddwa emmaali yaffe eyabaddemu sente zesobola kubuulira muwendo kuba sente zaabadde mpitirivu abantu twajiriddwa ebintu byaffe naye nga mbeera gye tulimu kale si nnungi. Olukiiko luyitiddwa bukubirire nga lwetabiddwamu DPC Hassan Hiwumuhire okuva ewandegeya n'abakulembeze abalala ne bagezaako okubudaabuda aboonooneddwa emmaali yaabwe wabula ne beekokkola ababbi abanyaguludde emmaali yaabwe wakati mu kavuvungano. Ate n'eri lyeno ne balimenya ebintu ne babibba bubbi wanoona batumenye bumenyi wano kaakati naye tuwulidde nti waliwo abantu abakwatiddwa mu bubbi obwo naye emirundi egisinga bakama baffe bwe mukwata abantu abo ate ffe be baba bakosezza tetuganyulwamu bwe batuuka eyo mulina engeri gye mubakola ne mubajjamu kintu kidoogo ne mubata. Bwekiro abamu bakosezza omwoyo omulungi bakumye ebintu byabaki byabasuubuzi nga lumuleki ne poliisi naye bannaffe abamu ate bakifute kyaki kya ssanyu ng'agamba aa kye kiseera nagombeko kyekolaki kyentwala. Amyuka ayogerera poliisi mu Kampala n'emirirwano Luke Owoyesigire akakasizza enjega eno nga kiteeberezebwa nti omuliro guno gwandibanga gwavudde ku masannyalaze agabbibwa abaakazibwako eri abakamyufu. Eteebeza okuba nti evudde wadde ng'okunoonyeza kukyagenda maaso eteebeza okuba nti evudde ku bayita bakamyufu bujingajinga waya n'okukweteekako amasannyalaze. Abatuuze basimye poliisi olw'obwangu bwe yakozesezza okutuuka mu kifo kino. Essanyu nti olwaleero twafunyeeko ku buyambi obutegeerekeka kubanga kyo kituufu singa tetwafunye buyambi bwa poliisi oba gavumenti na fire brigade akalerwe konna kabadde kaweddewo. Guno omulundi gwakubiri ng'akatale kano kakwata omuliro emmaali y'abasuubuzi n'esirika. Kimuli Abdallah yakusakidde eggulire lino ku Rocket TV amalindirire.